mukisa namba mukama mulungi ebala atukuumye n'atutuusa ne mu guno mwaka omupya 2020 mukama abaperemesi tugende straight n'eryabugingo liteeka omubwati asatedi naluswa nti muweereza wa mukama abulira enjiri ya kristo etali munfuufu okudde wa jjajja okudde wamanyedatu wasenga kumanya abantu batuzaala fena batutwala wasenga kubeera wasenga anze nawe bwomukisa nekula ne maama wange era namukuza bulungi sokufa mu kutuukugoberera simanyendiberera ne maama wange yandabirira bulungi nakola byonna ekyasoboka nabaga mbeerawo ate nga mbeerawo n'obuvunaanyizibwa era bwe buno obuvunaanyizibwa okuweereza yenda live alone okuweereza n'obuvunaanyizibwa ng'omukyala ow'obuvunaanyizibwa oli lwakumeka oluntu lwamaze ensooka tufastball segeeza kuteera kyejo bafa abavu sijja kugamba kyejo wabula ate nja kwogera nti omwana omukwano gwange nnyo ya kati tudde ku January Yesu Kristo omusembeze Yesu Kristo nze nakulya nga nkulidde mu maka nga Abakatuliki era ng'Obukatuliki bungi lwakubanga twagendanga ku Easter okusaba ne ku Christmas okusaba naye ng'Obukatuliki bungi twalinga tumanyi Yezu gyali naye nga tugenda ku Easter ne ku Christmas okusaba obeera waka nakola emirimu naye ekiseera kyatuuka nga nkula nali primary yange nagisomerawo ku Makerere primary school abaana bakiyitanga ku kipipa oba owulirayo waliko tanka nga nnene ng'erimu amazzi ebeeramu era nga bwe kusome tetubula amazzi agabeera mangi kati awo primary wenagisomera kati bwe twabanga nga tuva ku ssomero n'emikwano gyange nga tusanga oluusi abalokole ku kamalimali awo bwayise nga tubalengera yes nga bali bataddewo enjiri babuulira bayina ng'obuyimba mujje mulokoke Yesu gwe bayita mwena yes naye nga ffe tetusembera manye ensonga ewaka baŋŋamba nti bw'olisemberera abalokole toddemu ze tugenda okukuba kati nga nze kyemmanyi kati nga ekirala nga bayita abamungu mwema bagamba bamungu mwema nenkula nga nebuuza mungu mwema kitegeeza atya era ng'omwana omuto naye sibitwala nnyo ng'obegomba nnyo yo dance ne music naye mu distance nga sibasemberera nga nyimirira ndi eri ne bayimba ne wabeerawo abawa obujulizi nabo ne tubuwuliriza paka lwe twagendanga twakowanga naye ebiseera ebimu wawulirangayo ebigambo oluusi abujulizi omuntu abuwadde ne weebuuza gamba Katonda akole naye nga weebuuza nti naye waliwo n'otambula n'ogenda oddayo waka kati bwetyo enjiri yabeeranga bo bakolanga bwe bati bakolanga kuluseedi nga ntonotono kubanga ebiseera ebyo n'okubuulira obubuuliza enjiri kyabeeranga kikalu nga kizibu nga kikalubira ddala
naye mpola mpola nkula oluvannyuma lw'okukula nga maze n'okuzaala omwana ng'asooka omuyita Doreen Gift nga maze omuzaala mwannyinaze atuuka ewaka bamuyita Charles aleeta obutiketi yansangawo ng'ayagala nnyo abaana era kabebi bwe kamulaba nga Doreen bwe yamulabanga ng'asanyuka nnyo anko amutuuza wano amubuusa akola ati era nga wamusanyukira nnyo yali brother wange naye nga bamama baffe ba Luganda brother wange ne kaakati yes kati era bonna twakula wamu nabo kati andeetera katiketi butiketi n'agamba ku Christmas yali 23rd December n'ambuuza nti ku Christmas mugendagendako wa ne mugamba olaba tugendawo tetulina ssente lwaki oyogereka ko yaa mbaleetedde obutiketi bwobu mugende ku KPC waliwo omuzannyo watatu mulabe Heaven's Gates and Hell's Flame aguyita lwebati n'agamba naye butandika nkya ku 24th ne ku Christmas gye buli mu nnaku eziddako zonna gye buli konze ne mugamba basasuza ssente mmeka n'agamba bwabwereere weteeka mu transport yekka genda olabe ki omuzannyo nga enkera 24th ne taata we nga tugenda nga tukola ki tulaba omuzannyo that was 1992 tugenda tulaba yes yali 1992 kubanga omwana yali 5 months omuzannyo nga navaayo nga sikkiriza neŋŋamba binkanze byankanga naye nga sibikkiriza ngamba naye bano bino ebintu bino sibitegedde bulungi nenzirayo ewaka naye wayitawo akabanga katono ne baguza after 2 years baguza omuzannyo kati bwe baguza neŋŋamba naye ŋŋenda gendera ddala ndaba omuzannyo guno kiki kye gutegeeza kubanga mbadde ndowooza oba firimu theatre biki ebyo nengenda nentuula after 2 years nakuddamu luno nze nenonyeza tiketi ezo nengenda nendaba omuzannyo 94 nenvaayo nga ndokose ani yabatuza yennyini yatwatuza wegwabbwa n'ayimbamu awo bwatera okuyimba yes n'amala n'atuyita n'agamba awulira nga ayagala okulokoka nga takakiddwa yes entambula mpolampola nengamba kangende mpeyo obulamu bwange eri Yesu kubanga mu ntandikwa mama yali strict nnyo mu buvubuka bwange ali so strict kagamba neŋŋamba bwe ndiba nfunye chance nga nze neefuga ndigenda nenkyakala kuba nalinga mpulira endongo ya Frigo njagala enyimba za Frigo zikolera kati ate laba bwenfuna obuvunanyizibwa bwa bebi nentandika okulera omwana nembanga nsijja kate nengakankirindeemu kati ate laba Yesu wanekwatirako nga sinaba kutandika programu ze nali nina lwatyo Yesu nambaka bweyambaka nemuwa obulamu bwange obulamu ne bukyuka nembanga ndi musanyufu nnyo nalibanga Katonda anyingidde mu bulamu bwange kuva n'olwo nentambula ne Yesu from 1994 paka n'olunaku lwano ye mami ewaka teyawulirako nti wewaddeyo
yakiwulira ate nekimusanyusa nga tannaba kulokoka naye nga mpagira n'agamba yesu mwana wange genda maaso n'obulokozi. Yali yakyukako ng'awulira kati alyoke walawe newagenda singa oliwe yali agamba wofuna wosembeza yesu todda. Alabika ndowooza kubanga bayibuli aba engero z'Abaganda zigamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala bw'omulaba. Ayinza okuba nga yakiraba n'agamba omwana wange mu kifo ky'okugenda mu ndongo waakiri agenze mu kkanisa asinga era n'akisanukira. Ekyakwafekitinga n'abantu abalala abakuli okumpi baneiba nga mwali mukolagana nabo nga balaba obulokozi si kintu kirungi kuyingira nga tebakyagala. Nze era ndowoozaamu nti ebiseera ebisinga kubanga obulokozi bubeera paso obulokozi bubeera paso kati gwe okkiriza n'omutima gwo noyatula n'akamwako nti olokozi bubwo kati oli bwe kibuba nga tebumusanyusa sikakasa nti no wandikigendeddeko nnyo ekyo omuleka asa bubeera nga bukolera bwe okuva lwakkiriza yesu kristo kikyojjukira mwezi ennaku nga wakamukkiriza for those 2 years kuva mu 94 kyojjukira katonda kyakola nogamba nga naakalokoka ndowooza n'agamba omwezi ogwo gwennyini nga naakalokoka nakwata bayibuli nengisoma naye nga sigitegeera nsoma novu nga ngasoma novu kubanga ne mugundi ne muki mu Katoliki twasomanga evanjiri naye nga ebintu ebimu gamba kati ate ne father yagambanga mu budde buli kakati nze nasomanga nga ngamba bino nno bya budde buli bwenti si byakakati mu budde buli era nga ze manyi nti mu budde buli mwe byakolebwanga era amaanyi gakoma mu budde buli tegakyasobola naye nali nakalokoka mu mwezi ogwo gwennyini newuunya nakwata bayibuli nensoma ekitabo kya Daniel namusoma nga nsoma novu naye olunaku lumu nali neebase neefuna ekirooto nga eggulu lyaka nga kuliko omusalaba nga liri so bright. Yes. Nendaba omusalaba nga gulimu bulbo naye nga tebulabika naye nga bulabika nga omusalaba gulabika bulungi naye nga teguliko kifaananyi kyonna naye nga teffe ejjukira ne sapuli twayagala nga nkuliko akafaananyi naye ate ngenda okulaba omusalaba bwe tegwaliko kintu kyonna nengamba nazuukuka ekintu ekyo kyekyanyweza kale nali nkyalaba bwe nti omusalaba ngenda okulaba abantu ng'omuliro guva eri ng'abantu balaajana nga nze ndi eno sayidi eno waggulu waliyo omusalaba nga gulinganga naye nga gulinga gumuvinga nga ffe bali eno tumuvinga bulungi nyo tuli musanyu naye ngeri emitala waliyo abantu bangi nnyo naye ngaomuliro gugwokya nga tegubagoba emisinde walinga gubagoba nga balaajana okudda eno naye nga makati awo waliwo ekintu oba nali kiyita kiwonko nga kyekiriwo nga tebasobola kubuuka kudda eno ekyo nekinyweza mu bulokozi neŋamba kati byensoma sibitegeera naye ngenda kutambulira mu kino kyenakkiriza kitegeera kyosoma mpola mpola yes terwayo lunaku lumu mpola mpola nga basumba bagenda batubuulira tugenda mu bible study okiwulira n'osoma
ne bakubuulira nti ekituufu kiri nti Katonda yakolanga luli ne kakati akola, kubanga yatondanga abantu luli ne kakati atonda, yawonyanga luli ne kakati awonya, amaanyi ge gakyaliwo agakola byonna. Slowly by slowly netandika okuyingira ddala ekigambo kya Katonda. Nabeeranga nsabira ku kepisi, nabeeranga oluusi nsabira ku kepisi. Lwemba nsobodde transport lwemufunye nzija ku kepisi, lwemba simufunye ewaayisaawo waliwo kanisa bagita Soul Winning, omusumba wayo bamuyita Pastor Fred Sozi owebwayisaawo ku Soul Winning nga yatusumba era yatukolamu nnyo omulimu kubanga Bible study twagendanga Bible study olweggulo bateekanga Bible study bagamba nti olweggulo ku Lwokusatu ku Lwokutaano tujja kubeera mu Bible study ne babasomesa naddala abakalokoka ate n'abakepisi nabo babeeranga ne sales ati twakuŋŋaananga netugenda mu sales ezo ane bongera okutusomesa ekigambo kya Katonda netugenda nga tukula spirituale batutu. Kati nakasasozi waweereza nali siweereza mwana nakalokoka okyayiga otandika ddi okuweereza oluvannyuma negatta ku Victoria Church naye lwakuba saalwayo nnyo naye nagatta ku Victoria Church nenyingira ekibiina ky'abakyala ekyabakyala ba Victoria Women Award netandika okuba nti no tubeera muli tubuulira wali ddala okusaba nga byonna biryoke n'ekigambo tukyasoma novo n'ekigambo nga sikyasoma novo ensoma nkitegeera. Kati byonna ebyo biwedde omutuusa okuweereza okwa the Word of Salvation Ministries. Ndi wakitegeera nti Katonda akwisa okuweereza genda amaaso okuweereza before masenatandika Word of Salvation nagenda amaaso n'okuweereza naye omuyaga ogwatuuka ne gutandika okukola ki kati neŋŋamba maybe okuweereza kuno maybe kansooke mbiwummulemu ebyobuweereza like any human being. Nsooke mbiwummulemu muyaga mungi bigambo bingi kimu kifuukuuse neŋŋamba nedda kati ngenda genda maaso ga Katonda olw'omuyaga olwa byonna n'ekirala ndabe Katonda ki kyakola kyayogera kati oluvannyuma mwannyinaze oli gwe nagambye Charles ne mwalange Doreen nasooka ne ntuula ne Doreen kubanga yali addayo ku ssomero yali addayo for masters e Makerere ne mukama Doreen olina obuvunaanyizibwa obwa edduuka erya spares ne mugamba ogenda kubibalansinga otya ne mugamba anyway nze nange ngenda genda London kantudde mugamba ngenda kubanga nina akatabo kalimu visa ya myaka 5 mugamba ebintu bino kulira binkooyo bigambo biki e Uganda gamba kansooke ngende omulemu oluvannyuma mbeereyo nfune ekyokukola ndidda kati ekyo bwe nakimugamba n'angamba naye mami otegedde genda ku ssomero ngenda kuddayo ani ananyambako kuduuka oba gwe osooka omanagingirayo n'angamba mpaayo omwaka gumu gwokka nsooka ensoma omwaka guno masters emyaka 2 gwa research ne guno ogusooka n'angamba naye bwe nsooka nepita mu guno ogusooka wali kyangu then wali bwe mba nkola research nsobola okukola kyokumanaging konze bwe guba mwaka gumu ekisooke kirina buzibu nja kukikukolerako ne mwannyinaze ne mugamba Charles mugamba omanyi
ze gendera ndani gendera kubanga bintu by'Uganda bino mpulira binkoyezza naye nandibadde ngenda guno mwaka that was last year kuga nandibadde ngenda naye Donini aŋambye nkole ki muyambeko managingire ebintu bye asooka amaliriza omwaka guno ogusooka Charles n'aŋŋamba nti gwe no Teddy tomanyi kyoliko Katonda ayina kyeyakulaga lwakuba weebuzaabuza okyagaanyi okikola naye nga ate ekituufu kiri nti nange nina bye nali ntandise okulaba n'okuwulira naye nga neebuzaabuza ndi mu kwebuzaabuza n'aŋŋamba bw'ogeza n'ogenda mu bintu by'omwana bigenda kkubwa kubanga Katonda alina gy'akwagaza neŋŋamba kale kati ono nagambye waaki pulaani zange lwaki nazimugamba ŋŋamba kakati bwayitawo ndowooza wiiki yalinga emu ebigambo bye saabitwala for granted kubanga atera okuŋŋamba ebigambo nensengejja nefunamu ebyange ebirala ebitali byange nembireka saabitwala for granted ewadde ebbali eri wekka nebitandika okuddamu okubitinga ŋŋamba ebigambo ebyo bye yaŋŋambye neŋŋamba naye waliwo n'ebirala bye mbadde ngandaba neŋŋamba n'omuyaga guno gwafuubuka neŋŋamba ngenda genda maaso ga Katonda ntandika okunoonya Katonda mu ngeri ey'enjawulo era Doli nemugamba sijja kusobola kumanaginga bintu byo kansooke mbireke byonna kansooke mbireke n'olugendo lwengenda okugendamu kanduleke nsooke ntule wansi noonye Katonda mu biseera ebyo neewuunya nnyo nava ku kyaki nga nkyasabira eri ankuta ensawo yange bulungi ensawo nengiwummuza oddiiro walimu ka bayibo yange entono gye nasomanga nga njetika si bayibo yali potable yali mu nsawo yange kati bwe nagikwata nenjijjamu bwendi nengisoma enamala nagireka mu ntebe awo bwendi nensawo yange bayibo nga yogyerabidde kati ekiro ekyo nensaba Katonda nemugamba Mukama kubanga nali maze ebbanga nansaba nga nsiiba nga nsaba nga ngamba Mukama baako kyoŋŋamba waliwo ebintu by'obadde ondaga naye sibitegeera bulungi naye okusaba onneebikulire ombuulire kiki ekigenda mu maaso ekiro ekyo neewunzikamu katini kubanga nalwawo nga ali maaso ga Mukama wamala neewunzikamu katini okwewunzikamu akatini nendaba ensawo yange nga bayibo eva mu ggulu bweti ng'egiritalinga neyingira mu nsawo yange ensawo eri gye wajjemu yes kati obudde bwe bwakya nenkebera mu nsawo naye neyezijukira neŋŋamba naye mu nsawo mulina alabye bayibo yavuga wakali naye nga eriko obumasamasa neyingira mu nsawo bayite naye ate eri yabadde yanjawulo yabadde yanjawulo n'amaanyi agagirese gabadde ganjawulo nemugamba Charles nemugamba waliwo ebintu nafunye okwolesebwa naye wanjawulo nagamba naye era gwegenda maaso ga Katonda watukubikkulira okwolesebwa ku bwafunye nga ye alina kyalaba naye nga nze sinnaba kikakasa bulungi naye nga nzijukira ekigambo kiri nti wona ogenda mu mirimu gy'omwana ogenda gikubisa ngamba bannange neŋŋamba kanayombe ebisiibo ne bifuuka ebisiibo nenonya Katonda nensaba ng'olumu Katonda yammumya dda nga newe mpulira ekigambo kite kikyanjuya lunaku lumu enfuna okwolesebwa nga emmotoka eya gold epaakinze mu maaso gange
neneebuuza emmotoka eno ya gold ani agira neŋamba nga ya bbeeyi ani nanyiniyo yaani ngenda okwetegereza wenti obulungi ngenda okulaba mu mitto emabega nga mulimu mutabani waawe katabani kange akatoto kagenda kuweza 5 years akekalimu neŋamba ono omwana yanonye eki mu motoka y'abandi emotoka eyabbeeyi ayagalamu ki mu motoka y'abantu neneebuuza ngenda okulaba mba nkyebuuza nga ndyetoloza ngenda okulaba ekisumuluzo kyajja nga ebbayibo bwe yajja n'ekisumuluzo kyajja naye nga kiringa peeni nga si bisumuluzo ebyabulijjo nga peeni ngenda nga katini nnyo bwe kati nga kawanvu kati neŋamba nga nenoonya omuntu akireese naye nga kirandinze mu mukono gwange wekiti mu ngalo zange nekitunuulira bwe nti ngenda okuwulira eddoboozi simanyi we lyava wabula naliwulira nga liŋŋamba nti nyiga emabega waali bwe nanyiga bwe nti ngenda okulaba oluggi nga lweggula bwe luti olw'emmotoka eya goldi telweggula bwe luti lweggula ludda waggula eddoboozi ne liŋŋamba olweggala lwokka kakati ekisumuluzo nkirina bwe ntuuka mu mmotoka neebuuza nkiteekewa noonya eno sayidi gye mba nkiteeka nga tekiriiwo nga ne sitiyalingi teriiwo emmotoka yali terina sitiyalingi wenkwata nze nga n'ekisumuluzo sirina wenkiteeka wabula nga kisumuluzo kyokka kyenvudde bwenti olwatuula bulungi nentereera emmotoka nentandika okusimba nga sikutekisiyalingi sirina kyenkoze bwentunula bwenti emmotoka gye yali eraga nenda okulaba ekibiina ky'abantu nga bangi nga bafuluma geeti nga bagamba naffe tugenda n'emmotoka eno emmotoka gyeraga gye tugenda eno emmotoka gyeraga gye tugenda ne tufuluma amangu ago nenva mukwolese ngamba katonda wange netandika okubuuza katonda nti buno obuvunanyizibwa nze ngenda emmotoka abantu bangi bagamba ffe tugenda wali emmotoka eno gyeraga naye ng'olwo mu mmotoka tuli mutabani wange ali mu backseat nange ndi wano mu drivers seat naye nga sivuga siina steering n'emmotoka emuvinga n'abantu nga bali baga tugenda n'emmotoka eno gyeraga obudde bwe bwakya nokubira Charles nemugamba nekubira mama Jessica Kayanja nekubira na mikwano gyange yes embagamba mbabulire okwolesebwa kuno kati kwenfunye bwe sikola katonda kyaŋŋamba simanyi gye ŋŋenda mudda bwentyo katonda oyankulembera yatandika the Word of Salvation Ministries international erinnya lino olijjawo erinnya oluvannyuma lw'okufuna okwolesebwa kw'emmotoka nagendera maaso kubanga nagenda maaso era n'okubuuza kama nampa ekyawandiikibwa nga kirimu acts ebikolwa by'abatume essula ya 13:26 akigamba nti era ekigambo kino yagamba abooluganda bazzukulu ba Ibulayimu n'abaana ba Katonda n'abatya Katonda ekigambo ky'obulokozi buno kitujjidde nemugamba yes neŋŋamba Mukama bw'obanga oyagala kigambo kya bulokozi nga maybe ebigambo kati ebibuulirwa si bya bulokozi bigambo byakweyagaliza oba kwekola kyo oba kiki naye nga ekigambo ky'obulokozi kyekibadde kibulako nzuuno nkozesa nokkiriza ebyerandani nerabirayo era bangi bampita nekakati waliwo n'abakedde okuŋamba nebaŋamba jangu wakiri otuwa omukisa mu makanisa gaffe nemagamba nedda nti nkyalina bebi gwe nazadde nina omulabirira
wali wabasuubiza bw'obagambye nti bwe nambagamba nti ngenda kujja era baali bannanyaniriza nnyo. Obuweereza sijja kugamba nti busanzemu obuzibu oba obukalu kubanga zinasalawo kutunuulira Katonda. kuba ebiseera ebisinga abamu bwe bajeema oba abamu bwe batajeema bakkiriza bafunamu essanyu, abajeemye ne bafunamu ennaku. Olabye nga Katonda akola. Ndabye nga Katonda akookirira kyabwe. Kiki ojjukira mu zino ennaku nto obuweereza bwe butandise Katonda w'omulabu? Katonda buli lunaku tumulaba, buli lunaku tumulaba, naye kye neewuunya twanoonya ekifo ekyokuteekamu obuweereza ne tutuuka n'olunaku olw'okgenda ku 4th ku hotel Triangle nga tetunaba kufuna kifo. Oluvannyuma lwa launch oba kwa unveiling twatandika okuba nga ebifo birabika, kino ekifo kirabika, kiri ekifo kirabika, naye buli lwe natuukanga nga ndaba naye kyanneewuunyisa nnyo kubanga ebifo bingi twabifuna nakasereeya ate nga walungi ate nga wabbeeyi nga walungi ddala. Omuntu weyandise nagamba bannange wano naye oluvannyuma twatuula ne bannange tugamba naye tugende ku Bativale kubanga ku Bativale twalabirawo Katonda. Kyali ekiwonvu kya Bativale era nga webati Bativale ne mbagamba nga bwe mulaba nti Hezekiya yakkirira mu kiwonvu n'asanga amagumba nga kalu, Katonda n'amugamba amagumba ago amakalu gagenda kuddaganya. Nambuza omwana w'omuntu okikkiriza ekyo? Hezekiya n'amugamba munnange womanyi amangu ago yagenda okulaba amagumba agaali geesudde gatandika okuddako ennyama. Eggumba ery'ekisambi ne litandika okunoonya eddala ligeeyunga ennyama nejja. Katonda n'afuuwamu omukka, abantu abagaali amagumba ne bafuuka abantu ne batambula. Kati Katonda newankubadde nga ennaku ntono ze twakabeerawo tulaba nga Katonda atuzzizaawo, tulaba nga waliwo essanyu, tulaba nga waliwo obulokozi, tulaba n'obujulizi mwebuli kubanga twatandika nokusanga. Nkera ku Mande omuntu n'ankubira esimu n'agamba nze munnange nakowodde Katonda akanamba kange nakafunye, obujulizi mwebuli. Kati siyinza kugamba nti Katonda takoze, Katonda akoze era ataakyakula. So mubukulisibwa kwotegeera nti okuyitibwako to preach the word of salvation, okubuulira enjiri ey'obulokozi. N'okwolesebwa Katonda nategeera nti alina kyantuma, naye ate Katonda bwandaga Acts 13:26 nentegeera nti kyennyina okukola kyekyo kyekino, okubuulira enjiri ey'obulokozi. Singa abamu ababula nabeera mu kanisa enkya nabeera asha enkya nayimbako kisinzira omuntu bw'abeera ayagala okuweereza. obanga agaanye okuwulira eddoboozi lya Katonda tujeema n'oluyanoga ekintu kyayogedde naye sikakasa sabayogereko omuzeemu amaanyi oba omulagirira ekyokukola. Mukama kaakati ekintu ekikulu nga bw'ogambye nti njogereko n'omuntu oba mukyala oba mwami ali eyo. Abakyala ate bo benyooma nnyo kubanga nze sigenda kukweteeka mu benyooma siriimu, wabula abakyala bo benyooma nnyo. Agamba gine guno omulimu ogw'okuweereza gwoba gw'abaami nze banampulira kasita owulira eddoboozi lya Katonda n'owulira eddoboozi lya Katonda, Katonda agenda kuwa ebigambo by'ogenda okugamba abaana be.
okitegeera. Kati njagala kwogera naawe eyajeema, kubanga ne mu Bayibuli mulimu eyajeema, bamuyita Jona. Jona yajeema n'akola empaka naganze sigenda mu bantu abo baali balina emputtu okuva ku kabaka paka ku mwana omuto, bonna nga balina emputtu, buli omu akola kyayagala, buli omu buli kyayagala kyakola. N'olunaku lwakyo Katonda n'agamba Jona nti genda e Nineeve obuulire ekigambo olokole abantu bange. Jona n'agamba nze sirina gye ndaga, n'agaana. Kati njogera naawe nti ne bw'onooba ogaanye ne bwe ginaba myaka emeka, era Katonda ajja kuzza, ojja kubuulira ekigambo, ojja kukola omulimu, kubanga Katonda gwe gw'alonze. Ayinza okuba ng'akulonze mu kiseera kino nga gwe ogenda okutaasa omukazi oba omusajja ali eyo akaaba. Omusajja ayinza okuba ng'awulidde ebigambo bingi, awulidde enjiri nnyingi n'ababuulizi bangi, naye ng'abadde abulayo kuwulira kigambo kyo alokolebwe. Kati mbadde nkusaba lekerawo okwenyooma, oba oli mukazi oba oli musajja, osobolera ddala okuyimirira. Oyinza okuba nga weebuuza nti ebyokozesa n'abijjawa? Ebyokozesa Katonda yabireeta. Ffe wano twatandika nga tetulina kamera ezirikodinga enjiri, tetuzirina, naye tulabye Katonda mu biseera ebyo omuntu nga janagamba bannange nze nyina kamera zange zizino mukozese zino free of charge, nga n'abakozi abazikolako nga yabasasula. Nagamba free of charge mukozese kamera zange zizino, kasita owulira okkiriza n'owulira eddoboozi lya Katonda, n'okkiriza n'owulira Katonda kyakutumira n'okikola. Yagamba Musa, lwaki ekikunkaabiza kiki? Lwaki onkaabirira? Olw'ono nga batuse ku nnyanja emmyufu, naye nga bali mu miranga, tuwowe ffe tunayitawo tutya, eno ennyanja mmyufu teringa za bulijjo, bannange ffe tunayitawo tutya. Mukama ne Musa nga kwali ng'akaaba, Mukama n'abuuza Musa, olina ki mu mukono? Oyo omuggo. N'amugamba, lwaki onkaabirira? Kozesa omuggo gwe nkuwadde gw'olabe ekiddako, gwe guteeke gukubeko ku mazzi, era olwagukubako ekyewuunyisa nti Katonda ayinza okuba yali yateekamu dda amakulu, naye nga omuggo ogwo gulina okwerula amazzi ekkubo eryo lirabike. Kati Katonda ayinza okuba nga yakuteekerateekera dde olina ebibuuzo, ogamba nze naakola ntya, kakati najjawa kino najjawa kiri. Twafuna omuntu yava London najja natusigamu emizindaalo. Kasanakkiriza nga tetunaala kutandika, kasanakkiriza ne ngamba Mukama ngonze ngenda kuwandiisa obuweereza. Omuntu yava London nagamba nedda nze nyina piano, nyinawo emizindaalo si mingi nnyo, naye mujja kwongereza okwo. N'abireeta, era bye bimu ku bye tukozesa, ebirala bya bativale, naye nga tulabye Katonda. Kati bw'onoogondera eddoboozi lya Katonda, Katonda ajja kuwa byonna by'obetaaga okukozesa. Nyinza okuba nga njogera n'omukazi ng'ali eyo nga gwe obadde toli mu bya buweereza, naye nga oyaayaana n'ogamba nti nze eyagobwa ku mulimu, ndiddawo ntya, nze yagobwa aba mu maka, ndiddawo ntya. Njogera n'omusajja ali eyo nga wagobwa ku mulimu, ng'oyinza okuba nga wakola ki, wa resort nga n'obulamu bwatandika na kunywa mwenge. Katonda akwetaaga, tova ku Katonda, wulira ekigambo kya Katonda, kigenda kuzza engulu, kigenda kulokola, kigenda kuwonya, ogenda kulaba omukisa bw'onoowulira eddoboozi lye. Lwagala nnyo, nsigadde ndi Pastor Teddy Naluswa Bujingo, tubaniriza wano lunch hours from Monday to Friday, then Sunday service tubeera wano ku Bativale Theatre. Mukama abambeere omukisa.